Ettemu lino libadde ku kyalo Mijonjo mu lukagwa wa Mijja mu ggombolola y'e Kabira mu disitulikiti y'e Kyotera. Kigambibwa nti Omupakasi ono aleeta nnamanyi bwamannya yaleetiddwa munnaabwe Charles Mayanja okukola mu nnimiro ye nga tebamanyi kyamutanudde kukwata jambiyara atali kugobagana n'abatuuze okukkakkana nga abaana babiri tebalutonze. Kati bw'abazze nga amaze okutema ono maama we ng'alina omuto ono omukulu bwabadde amuddusa mu lusuku ono omuto omukulu n'agwa kati bw'agudde kino kitudde butuuzi kyo nga kidda ku ono kitemaatema oluwangu atemedde wali abatuuzi bakubye enduulu okwekonga bamukwate kyokka nga bulaya musala mu maaso ogwo ateme ejjambiya nga bangi badusiziddwa malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi. Adduke nabo akamu olaba we kagwa nadduka n'akamu kati ako kaatemyetemye nnyo bw'ati nakatema obwongo bwo nakatema buno ng'amaze okutema oli omwana oli mitalina byabadde akozesa tetumaanaweza kuna singa abadde aluddeko ng'amaze emyaka ng'ebiri ogamba ayina empalana kuno naye owe ennaku ebbiri n'omwana ow'emyaka omukaaga njagala okukubiriza bannakabira bonna naddala ffe n'abaleeta abakozi twekenneenye nnyo ekika ky'abakozi bituleeta mu kitundu naddala nga si baamu. Oyinza okwesanga ng'ono ate yaleese omukozi ono nga tayina na bimukwatako oba nga tamanyi na bimwogerako naye ayinza n'okuba nga gye yava yayina ebiragalalagala byakozesa oba emize emirala emingi ng'eno yajjayo nga kwekweka. Abatuuze mu kwekolamu omulimu bataayiza Omupakasi ono ne bamukuba ne bamutta. Polisi y'Ekyotera ng'eddumirwa DPC Hassan Musooba oluvannyuma bazze ne bajjawo mirambo ne bagitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro Kaliisizo kwongera okugyekebejja. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.